oluvannyuma lwa gavumenti ya Uganda okuwera abantu ababadde batyoboola entobazi, abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu naddala awali entobazi ezibadde zityoboolwa basabye olukiiko lwa kabineeti luvunaane abanene mu gavumenti ya kuno ababadde mu by'okutyoboola entobazi mu bitundu bya Uganda ebitali bimu. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi eno Beatrice Anywar Atim olunaku lw'eggulo yagambye nti obutonde bw'ensi busaanyiziddwawo naddala entobazi nga waliwo abalimiramu omuceere mu ngeri emenya amateeka ate abalala ne batandika okuzeesenzaamu. Gavumenti weviriddeyo okuwera kino nga kumpi olutobazi lw'omulwera ku luguudo lw'e Masaka nga ddo lusaanyiziddwawo wabula nga abalulimiramu omuceere tebagambwako nga abamu balufunamu n'ebyapa. Nyini ntebe wa district ye wa Kisomati ya Luanga Bwanika agambye nti government eve mu kuogera obwogezi etandike ku banene baayo bennyini ebakwate kubabe bakulembedde mu kusanyawo entobazi nga ate bakuumibwa mmundu. Okwogera ko kirungi nti kituzzaamu amaanyi okulaga nti sanga mu Uganda mulimu abafaayo. Ekyomutawaana kiri kimu, tewali kyogeddwako kipya era tewali minisita oba kabineeti kye yafulumizza nga tekibadde mu bitabo oba mu biwandiiko oba mu mateeka. Mu Uganda obutonde bw'ensi tebwonooneddwa lwa bbula ly'amateeka olw'ensonga nti abantu bangi aboonoona obutonde bw'ensi buli lwe ky'oyingiramu olinga ajja mujaasi omulala muntu mukulu mu gavumenti nga bannemesa nga kyenkola ninga atakitegeera nti minisita byayogedde birungi naye ffe baabulira si ffe twagala obimanya. Siga minisita yavudeyo n'agamba nti tukutte gundi ne gundi ne gundi kubanga abonona obutonde bw'ensi bali mu gavumenti ate bantu bakulu nnyo banene nnyo. Ye meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja Mukasa nga naye sabbiiti ewedde yabadde agugulana n'ababadde batandise okusanyawo olutobazi lwe Namajuzi mu kitundu eky'e Masaka agambye nti wali muntu wa bulijjo asobola okusanyawo ntobazi okujjako abanene mu gavumenti ya Uganda. Sinzo kono na obutonde bw'ensi ye gavumenti yennyini. Tewali investor abadde ajja wano nga tayise mu gavumenti. Twayogera ku nsonga ya Luwera ababadde bakola justification okulaga nti omuceere tegulina kizibu ebadde gavumenti. Gavumenti yeetereze abantu bano bonna. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu okukolera mu lutobazi omulimu gwonna ogwonoona obutonde bw'ensi eno nga munnamateeka omulangira Ivan Bwoweka Kungulu bw'annyonnyola. Era n'obeera ogenda kukola kintu kyonna okulira n'olutobazi olwo obeera oyina okufuna olukusa okuba mu kitongole ekifuga obutonde bw'ensi kye bayita NEMA. Singa osangibwa nga olina kyokoleddemu ekyo etteeka eryo liwa obuyinza ekitongole kya NEMA okumenyawo by'otaddewo n'ekibeera kizimbe era osobola okutwalibwa mu mbuga z'amateeka kkooti n'ekusalira okusibwa oba okuwenga. Singa kizuulibwa nti olutobazi olwo lukoleddwamu ekintu kyonna nga NEMA nga yakigaba awabeerawo obulyake oba obugayaavu mu kitongole ekyo. Olukiiko lw'abavubuka mu Buganda olwa Buganda Youth Council lutandise kaweefube ow'okwongera okubangula abavubuka ku nsonga z'ettaka bongera okuzitegeera obulungi naddala mu kiseera kino nga gavumenti ya Uganda eyagala okukola ennongoosereza mateeka agafuga obwannannyini bw'ettaka mu Uganda. Abavubuka mu Buganda bagamba nti bakuze bakimanyi nti mu Buganda ettaka yennyaffe nga kaakano bwe batandika okuwulira amaloboozi agaagala okuggyawo ettaka lya mayiro mu Buganda tebasobola kutuula butuuzi nga Buganda esaanyizibwawo. Nyini ntebe w'abavubuka mu Buganda Ssejjengo Moses Beka agambye nti olwaleero bategese omusomo ogw'enjawulo okujjukiza abavubuka mu Buganda nti ettaka singa libavaako wano mu Buganda, Buganda eba esigadde ettayo. Ssejjengo Beka Moses agambye nti ng'abavubuka ab'omulembe guno omutebi bagenda kulwana masajja okulaba nga ettaka lya Buganda lisigalawo ate n'eryo erikyali mikono gya gavumenti liddire ennyini lyo. Tulabye ng'okuteekateeka omusomo guno kijja kuyamba abantu ba Buganda bonna okumanya ensonga zino wamu nabo okuba abasaale okubuulira abantu bonna nti ndi kitukwatako okulwanira ensi yaffe wamu n'ettaka kubanga ettaka ennyaffe. N'olwekyo ebyimu ku bikujjuko bitegese nga abavubuka tujjukira amateeka ga Ssaabasajja Kabaka n'okulaba nga ensonga y'ettaka tuginyikiza
kubanga etika bwusika bafwe etika bwobujja bafwe etika tuno dukoyiso kulabanga tulisigaza ngate tulirwanira kubanga buno mulembe gwafwe ate bajjajja fe balibone ne baliteka one kijja kuba kibyato mulembe guno nga litufudde mu ngalo. Agenda okukubiriza omusomo guno omumanyi Dr. Sam Kazibwe akunza abantu bonna bagujjumbire. Omusomo guno yadde gutegekeddwa bavubuka mu Buganda na ye teri muntu yenna ngali mu Uganda mu asanye kugusubwa. Olw'ensonga nti ensonga y'ettaka ekwata ku buli muntu kubanga mawanga agafegana agakyakula ettaka lya mugaso gye tuli mu ngeri nyingi. Ettaka nsonga ya byabuwangwa, nsonga ya byanfuna, obulamu bwaffe kwe butambulira. Oli bw'aba awangaalira mu kyalo obulamu bwe kwe bwesigami kubanga kwayina okuzimba enjuye, kwayina okulimira oba kwayina okulundira. Bw'aba ali mu kibuga bw'akolayo ku kasente katonotono yeetaaga okuva mu bupangisa afuneko w'azimba ekisuuki kubanga ffe twawukana ku mawanga amalala ng'e Bulaayi omuntu gy'akula nga teyeetaaga kumanya bikwata ku ttaka kubanga osobola okubeerawo obulamu bwo bwonna mu mawanga agaakula gwe ng'oli mupangisa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gafaga kya Basafama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu bitundu by'obuvanjuba n'amasekkati ga Afirika ekya Sekafa kikutte obululu bw'empaka za Sekafa Kagame Cup ez'omwaka guno era nga mu mpaka zino Uganda egenda kukiikirirwa kilabu eya KCCA ne Express FC mukwano gw'abangi. Empaka zino zigenda kuzanyibwa okuva nga lumu okutuuka nga 15 omwezi ogujja era KCCA ekiyise mu mpaka zino olw'okuwangula empaka ezasembayo ate Express ekiyise mu mpaka zino olw'okuwangula liigi ya Uganda Premier League season ewedde. KCCA eteredwa mu kibinja anekirabu ya Le Messenger Ngozi ya Burundi ne KMKMFC ya Zanzibar. Express FC mukwano gw'abangi yoba gitadde mu kibinja kya Neyange ya Tanzania ne Nyasa Big Bullets ya Malawi. Mu kibinja kya batadde mu Azamu ya Tanzania Atilabara ya South Sudan ne Tusker ya Kenya. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno neza ffe eza wano. Engala bitimba eriwo kaakano yengala biye nnyini kimera gye yajja nayo okulya Obuganda ng'ave Bunyoro emyaka nga 7 kati egiyise nga yajjibwa bwanja ew'omutaka Kidimbo ow'Enkerebwe. Ng'engala byeno timba bwe yali ekyali e Bunyoro baagiyitanga Ntimbo. Yo engoma Namanyonyi yateekebwawo Kabaka Ndawula ow'Emusaba Busiro evugenga wamu ne Kawulugumo kubanga Kabaka Ndawula ono yalabanga kye babona ntono nnyo okugisimba ne Kawulugumo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 28 omwezi ogw'omusanvu ogwakasambula omwaka ogw'2021. Olwali bwe luti mu 2025 gy'emyaka 16 egyakayita Bannayuganda baddamu okukkina obusanduuko mu kalulu k'ekikungo akaali ak'okusalawo ku nkola y'ebibiina ebyofuzi ebingi obanga ezibwawo mu Uganda oba basigale mu kipooli eky'omugendo. Akalulu kano okubaawo nga emyaka giyise kyenkana 20 ng'ebibiina biwereddwa oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Museveni okutwala obuyinza mu 86 nga yalumiriza nti ebibiina by'obufuzi byali bisiga obusosoze mu mawanga n'okwawulayawula mu Bannayuganda. Gye byaggwera ng'enkola ey'ebibiina ewangudde n'ebitundu 9 ku buli 10 newandibadde nga ab'oludda oluvuganya gavumenti akalulu kano ak'ekikungo baakazira nga bagamba nti kaakubamalira budde era konna kapange era abalonzi abaakeetabamu baali ebitundu 47 ku 10. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bannabyabufuzi ababiri abasinga okubaka bwanango mu nsi eya Ivory Coast, Pulezidenti Alassane Ouattara ne munne gwe yaddira mu bigere Pulezidenti Laurent Gbagbo basisinkanye omulundi gwabwe ogusookedde ddala oluvannyuma lw'emyaka 10. Alassane Ouattara yawangula Laurent Gbagbo mu kulonda kwa bonna mu 2011. Pulezidenti Laurent Gbagbo n'abigaana n'ayagala okweremeza mu buyinza era ekyaddirira bwe busambattuko obwattirwamu abantu abawera nga bano abasinga obungi amagye ga gavumenti eya Gbagbo geegaba
babatta na yenga jebya gweranga Bagibas kambudwa mu ntebe Bagibo yasimbibwa mu koti yensi yonna oluvanyuma yamwejereze ejobwa kalintalo jebuvudde kawo era yene president Alassane Ouattara babadde tebalabagananga ko na yenga babadde basojjagana n'okubojjagana ku luwonzi nga buli omu asinziira gyali ngesinka nene esookedde ddala wakati waabwe ebadde mu makago bwa president mu kibuga ekikulu Abidjan abakulu bombi lili bakwataganye mu ngalo n'okusikagana mu mikono era ne bamwenya nga akabonero akokukkaanya okukomya okuwalaggana president Ouattara n'agamba nti kano ke kadde bakomye empalana ey'ekito ku lw'obulungi bw'ensi yaabwe ate ye president Bagibo omunaanule n'asaba munne eyamujja mu buyinza nti ate bonna abo beyaggalira olw'ebyobufuzi agavuda mu kunoonyereza wano ku kyaba safama gagano Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bazudde obubonero okwolabira amangu omuntu azindiddwa obulwadde obw'okwemanya ng'ekisooka takkiriza kumuwabula ekiki ekirina okubanga ky'ekituufu lubeerera so ng'ekyokubiri tebaba na kisa eri balala tebalinaamu busaasizi bwonna abayivu abaasomanga n'abawala abaazanyanga seven stones eyabangamu okwepena nga bapanga amayinja okunoonyereza ku bantu abeemanyi bakukoledde ku University of Florida mu America ne bakizuula nti era abantu abeemanyi bulijjo tebakkiriza nsobi zaabwe mu bulamu ababangufu era bagamba nti omuntu amaze okuwasibwa endwadde ey'okwemanya agugumbula nnyo mu lujjudde aba bakoze ensobi ense mutende nti ye amanyi nga tekimugaana na kukuleekaanira mu bantu nti gundi ekyo ky'okoze tebakikola bwe batyo abadde Kamalabyonna ng'eggalesajja mu kunoonyereza kuno Dr. Dani ati agambye nti abantu abeemanyi ebyabwe tebibaamu kuteesa balagira bulagizi kubanga ate batya nnyo omuntu okukuba ebituli mu ndowooza zaabwe bannaffe Maulira agesawa eno kanga malirize mu bufunze Oluvanyuma lwa gavumenti okuwera abantu abadde batyoboola entobazi abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu naddala ewasinga okuba entobazi ezityoboolebwa basabye olukiiko lw'abaminisita kabineeti wamu ne gavumenti okutwalira awamu bavunaane abanene bennyini mu gavumenti abali mu by'okutyoboola entobazi mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo nga bagamba nti abatyoboola entobazi si bantu ba bulijjo wabula banene mu gavumenti ya Uganda ng'ate bakuumibwa na mmundu Olukiiko lw'abavubuka mu Buganda olwa Buganda Youth Council lutandise kaweefube okwongera okubangula abavubuka ku nsonga z'ettaka bongera okuzitegeera naddala mu kiseera kino ng'ewulirwayo amaloboozi ag'okukola ennongoosereza mu tteeka ly'ettaka okuggyawo ettaka lya mmayiro bannabyabufuzi ababiri abasinga okubaka bwanango mu nsi ya Ivory Coast okuli Pulezidenti Alassane Ouattara wamu ne munne gwe yajja mu ntebe Pulezidenti Laurent Gbagbo basinkanye omulundi gwabwe ogusookedde ddala era kasookedde nga babaawo okulwanagana nga lwanira entebe oluvannyuma lw'okulonda gy'emyaka kkumi kaakana egiyise ababiri basikaganye mu mikono wamu n'okumwenya mu maaso ga kamera ng'akabonero nti obutakkaanya n'okuwalagana bisaanidde bikome bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja